Ekire ekyakesolo okusatulwa wiiki ewedde. Obuganda bwagwamu amawuli ag'ennaku ag'okuzaama kwa Namasole wa Buganda Margaret Nagawa Siwoza okuva olwo baatandika okumukungubagira. Leero zibadde zoolekera okuwera ssaawa nnya ez'okumakya. Omubiri gwe ne gutuusibwa ku Lutikko e Namirembe okumusabira nga tannaterekebwa. Ssaabalabirizi wa Uganda Dr. Stephen Kazimba Mugalumbowa ayogedde ku mugenzi nti abadde aweereza Katonda we n'omutima gumu. Yokaana 14:16 yagamba balina omukisa afaafira Mukama waffe. Maama Namasole ono tubadde nnyo naye mu bigambo by'okuweereza Mukama. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga asinzidde mu kusaba kuno n'ategeeza ng'Obuganda bwe bafunyedde omusika nga ye Namasole kaakati wabula nga waakulangirirwa gye bujjako. Kyokka we njogerera Obuganda bwamaze dda okufuna Namasole, wabula olw'okuba wakyaliwo emikolo egitambuzibwa ajja kulangirirwa mu budde obutuufu nga n'emikolo gyonna gikomekkerezeddwa. Katikkiro era alangiridde nti nga Namasole amaze okuterekebwa bendera za Buganda zaakuddayo waggulu. Bendera za Buganda zijja kuddayo waggulu ku mirongooti kutandika n'essaawa 2 ez'okumakya. Abuulidde mu kusaba kuno omulabirizi wa West Buganda Henry Katumba Tamale asabye abakulisitaayo obutemalaamu lwa bintu bya ku nsi wabula bakolerere eggulu. Oba mulabirizi oba gavumenti oba ani, amaaso gaffe tugatunuulize Katonda. That's the formula. Ebyola byonna bijja goberera ekisooka Katonda. Anthony Nakibinge ku lw'abaana beebazizza buli omu ababeereddewo nga balwazizza nnyaabwe era ne bategeeza nga bwe bajja okusuubwa omukwano gwa nnyaabwe wabula ne basuubiza okugenda mu maaso n'ekisa ky'abadde akolera buli muntu. Tweyama okukigoberera, tusaba mutusabire okweyama okwo tukutuukirize. Okusaba kuno kwetabiddwamu Nnaabagereka wa Buganda Swift ya Najjinda, Omulangira David Wasajja, Minisita omubezi wa ICT mu gavumenti eya wakati Joyce Nabosa Ssebuggwawo, akulira oludda oluvuganya mu Paalamenti Mathias Mpuuga Nsamba, akulira ekibiina kya Nuupu Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abakungubazi abalala bangi. Abakungubazi okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo omuli ebikongo okuva mu gavumenti eya wakati n'eya Ssaabasajja beeyiye ku Lutikko e Namirembe okusabira omubiri gw'abadde Namasole wa Buganda Margaret Siwoza eyazaama mu kire ekyakesa olwokusatu. Gutusinze nnyo ayibeene. Nze Andrew Sebira wano ku Lutikko e Namirembe mu Kampala.